Baba Vanga. Leero tugenda kumukuwa mu bujjuvu. Baba Vanga okumukuwa mu bujjuvu. Njagadde ng'omwaka tegunnaba kubanga gugenderera nnyo. Tumala okwetegereza ebimu ku ebyo bye yatuuka okubanga akubako sitampu n'agamba omwaka 2023 bino mubirindirire era tugenda kubiraba. Mbiraba bingi bye yasuubiza mu mwaka guno ng'alagula ogwa 2023 mulimu ebikwata ku ggwanga lya Amerika. Mulimu ebikwata ku musajja Vladimir Putin, mulimu ebikwata ku bulamu ng'obugenda okubeera mu nsi yonna, asako n'ebibamba, ate n'obulamu obujjotereraku mu bitundu ebimu eby'amawanga ag'enjawulo. Ye Baba Vanga tugenda kumutunuulira olunaku olwaleero tusobole okubanga tumuggwa ennyalo. Nkimanyi bulungi anti bangi mubadde mutera nnyo okubanga mumbuuza nannyini w'akasooka otubuulire oyo mukyala yali biki atuuka okubanga ayogera ebinaabirawo emyaka 5 mu maaso ate era ne biba. Kaakati ono okutegeera obulungi ensonga zonna nga bwe yatuuka okubanga bw'atyo mukwano gwange azitulambululira tugenda kusooka tumukube mu tooki nga ye yali biki. Kubanga omuntu yenna atuuka okubanga akuwa obubaka obuwuniikiriza obutali bwa bulijjo oba weetaaga nnyo okumutegera ye yali biki ng'omuntu. Abamu batuuka n'okubanga bawanuuza oli n'agamba nti ayinza okubanga teyali muntu nga ffe, ayinza okubanga yalimu obwannabbi naye nga tetwakimanya, munnange newankubadde nga bingi ebyatuukirira. Ono omukyala Baba Vanga ati yakikolako n'olunaku lw'olumu okukyetuuma n'agamba nti ndi nnabbi. Teyetuuma nga kumutume nti Mukama Katonda namufunye mu kirooto n'angamba nti genda ogamba abantu bwe bati ne bwe bati. Ebyo byokka byokka byeyalagula ne bituukirira nti senga bijjidde ku mulembe guno kaalulemu ali oyinza okulaba omwana Adamu omu bw'akola ssente. Anti weetuuma obwannabbi, weetuuma obwannabbi ate ng'abantu balaba byonna byogezaako kubanga oyogerako bingi bituukirira. Basaba bibiri bya kumi babeera bajja kubireeta. Kaakati nsaba tukiriziganye mara okubanga nkutuusaako ebimu ku byafaayo by'omukyalo ono bitegeere bulungi tusobole okubanga tumuyingirira munda mu ye tumutegeere eyavaamu ebigambo bino ebyatuuka okubanga kweggamba byanaamiriza nnyo amawanga. Evangelia Pandeva Gushtrova ye mukyala gwe twogerako olwo tuba tutegeeza nti basi duniya etandise bulambalamba. Mukyala nkugambye amannya ge amakulu gaali asatu. Vangelia Panteva Gushterova teyayina mannya nno mu bbanga lye eryasooka nga bw'ozaala omwana n'omutuuma erinnya. Ono kyatwala ebbanga lyawulirako ddala bamuzadde naye nga talina linnya. Kyatwala akabanga omukyala eyamuliko okumujjanjaba mu ddwaliro okutuuka okubanga bw'atyo mukazi wato atambula ddamu n'addamu lya anoonya linnya. Mumpe erinnya lye tuba tutuuma omwana wuuno asobodde okubanga akaaba kubanga bwe baamuzaala. Omukyala ono njagala nkutegeeze abazungu bamuyita primacha nti baamuzaala tannaba kutuuka. Baamuzaala tannaba kutuuka. Ekyabazadde abasinga mukimanyi nti waliwo abaana be muzaala nga bayiseeko ate n'abaana be muzaala nga babadde tebannatuuka. Kati ono yazaalibwa tannatuuka. Mu kuzaalibwa nga tannatuuka mu ggwanga erya Bulgaria baalina enkola tebatuuma mwana linnya nga tebannaba kukakasa bulamu bwe. Bwe kiba nga bakyayinamu okubuusabuusa omwana ono anaaba mulamu oba nedda tebaamutuumanga linnya. Baamulinda okubanga bw'atyo atebenkera ne basooka bakakasa nti kati obulamu mu ye mwe buli ne balyoka bamuwa erinnya naye ekitali ekyo tebaali kuwanga. Kati olw'okuba omukyalo ono gwe tusalako ne tumuyita Baba Vanga naye nga ye Vangelia Pandeva Gushterova olw'okuba yazaalibwa nga yali tannatuuka kyatwalira basawo obudde okusooka okubanga bamujjanjaba bamutereeze buli kaseera keesi kaasika balowooza kagenda ate kaatwala ebbanga okukaaba nga tekannakaaba. Kati ennaku bwe zaagenderera ebbanga ne ligenderera bw'atyo nno mukwano gwange ono atalina linnya kuba lino lye nkugamba baali mu waluvannyuma omwana bw'akya bukinnawankya nga wayise kumpi emyezi nga gyegyo n'alyoka atema omulanga era bw'amala okubanga atema omulanga ne balyoka bagamba kaakati nnaafuuse omuntu. Ne bamulabanga n'okkula atandise okkula avudde mu mbeera eri ey'obwa primacha kati afuuse omwana yennyini ne balyoka bamuwa erinnya naye n'erinnya okulimuwa kwali kuseka mugwa kwali kutetegana kubanga amannya gonna ge baali bamusiimidde mu buwere gaali amannya kwegambanga geekuusa ku bantu bwe batayagala buli limu nga baligaana buli limu nga baligaana bw'atyo ye mukyala.
tugambye vangeri ya pandeva gushterova na kuza mwezi satu mwezi gwa kumi mulukumu ruenda mukumi na gumu. Chitegeza ya zari wanga ne sematalu e yasoka tadnaba. Kubanga sematalu e yasoka yataandika mulukumu ruenda mukumi na ina. Kationo mchala baba vanga bamuzadde mulukumu ruenda mukumi na gumu. Njagala nkutegeze baba vanga bwatandika okubanga bwati akura achari mwana muto. Nyina yafa. Era bwatyo ne kitegeeza yakuzibwa mikono za jabazira kisa abenganda bakona abemikwano. Teyakulira mikono ja nyina. Nyina yafa bambi achali. Kati ate taata we siye musajji yabeeranga wennyo. Kubanga ono yatuuka kubanga agattibwa majje. Era bwe twayingira sematalo eyasookera ddala taata nagenda nakekeza ennyago. Kitegeeza nti sematalo eyasooka mu 1914 watandikira bwati ono baba vanga erinnya lya baba vanga tujja kulira babutyabo yalifuna baba vanga kitegeeza yaine emyaka mubalire ng'esatu kati laba tata agenze mu lutalo tetumanya aliddaddi kati omwana baba vanga azaliddwa nyina naye abaddewo kitono n'asigalira mikono gy'abakuza naye bambi baatamanya abantu njagala okimanye nti abatera okufuuka ab'ensonga mu nsi yonna batera okuba n'obulamu buno obutandika nga butere okubanga tebwegombesa kati njagala tugatulula amannya gano osobole okutegeera tujja tutya okumuyita baba vanga kakati goberera mu myaka egyasooka egy'obuvubuka tabangako baba vanga aha kati omukyalo ono nkugambye vangeliya pandeva gushterova ge mannya ge yalina mu kusookera ddala kati gafuuka gatya baba vanga ekigambo baba nga bw'olaba tukikozesa nnyo nene Uganda abaswahili bakikozesa nnyo n'abaganda kati bakikwata baba kwegamba mukuwa omuntu ekitiibwa si busukkulumu ne waliwo gw'olaba nga mu butuufu kale abamu osobola okikozesa okuyita omuntu nga taata songa taata waabeera taata naye n'atakuzaala osobola okumuyita baba kakati ekigambo kino kirabika kyatuuka okubanga kigaziwa nnyo ne kitakoma wano kati eri mu nsi ya Bulgaria baakikozesanga nnyo okukituuma omuntu akuze mu myaka ate ng'omuntu oyo ayinamu ekintu ekyenjawulo kati bangi baatuuka okumuyita nga jajja ng'ekigambo baba akitegeeza jajja ewaabwe abamu baakikozesanga okubanga boogera katugeze ku anti yenna baba tutunulidde baba vanga by'otaamanya ku ye byenkuleetedde kati olw'okuba nti eri e Bulgaria omaze okukitegeera nti baba mu bo kisobola okutegeeza jajja oba anti kale omuntu asukkulumyeko gw'osaana okuwa ekitiibwa nga twejja kumala gamuyita linnya gwe nakato aa kakati nono omukyala olwamala okutandika okubanga ayogera ebigambo ne balabanga bituukirira baatandika okumussaamu ekitiibwa biri ne bivaawo eby'okumuyita simanyaani oba muwala wa gundi aa ne bivaawo kati ku linnya lino nagamba muyita vangeliya pandeva gushterova kati lino erya vangeliya lye baatandika okubanga bafunza ne bamuyita baba vanga erya vangeliya lye twafunza ne tujjako vanga n'afuuka baba vanga tuli fenna nkakasa bulungi agwali ku basi dunia buuke de fama redi embutikizi nannyini waka muzukulu waka sujja maze okubanga nteredde kakati bwatyo akuze nga bw'otegedde n'ava mu kiri eky'obwa primature atannaba kubanga bwatyo akwegamba akula okufuuka omwana baatandika okubanga bwe batya abasawo bano oluvannyuma nga bakitegedde nti kati afuuse omwana ne banoonya erinnya erinaasobola okubanga limuweebwa gye baagenda waliwo amannya agaabaweebwa naye agamu ku gano gaali gagezaako okujjayo kwegamba amannya ageekuusa mu ebuyonaani ey'ensi bagiyita Greece amannya gaaba Maguriiki kati ate mu biseera ebyo bano ab'e Bulgaria Macedonia baalina ebizibu ne buyonaani kati ne bagamba temumuwa linnya lya kiyonaani tetwagala bantu abo twabakoowa paka lwe baatuuka ku vangeliya pandeva gushterova kakati njagala nkubuulire ono yatandika okubanga akula ng'abaana naye yakula alwala kati mu kulwala okwo abamu baatandika okubanga kugamba bakyekuusa ku lw'okuba nti eno gye yava
Mubutobu urokuwa ya zari watanaba kubanga atuka, bate ebedezo kubanga oburi yao, ye wavu obuzibu. Nebagamba nti echo kisobokera ddala mu mwana yenna, akuze mumbera angabu ya kura, neyenga ya zari watanaba kubanga buwati atukirira. Kakati, binabitandi katia, ngatumazo kumuraba zari duanga balala, nukuruwala ruwala na ruwala ruwala, bwamalo kubanga buwati afuse muko omuntu yatunula, ngaraba nganzi wenda banawe buoraba. Na yoro vanyimoro okulwala lwala okwagobererawo atandika okuziba amaaso mpola mpola omuwala abanyiddwa nga mukwano gwange Evangelia Pandeva Gusterova atandika okuziba amaaso nga takyalaba kumbe agenda kuzibira ddala amaaso paka lwalifa mu 1996 kati afuuka atyo omuntu omuzito atandika okwogera ebigambo ebyenkizo ebitayogerwa mulala yenna Kalu Suleimani achali nawe katono ddala kanzio ubaka buno tuje we tugende okutandikira Monsasi labali ku Kals TV katono nnyo kankumone baba Vanga tunulire nsonga zino banywanyi